Lubba mutima lye ddagala eribba omutima gw'omuntu abangi lye bayita binve enkoto. Muganda wange, oyina omuntu akulumye omutima. Gamazima omwagala okwekutula. Buli w'abeera oba buli w'omulabako omutima ne gutandika okubeera nga gukubagana. Wallahi n'otandika okwefiiringa naye nga gaayi oba omukazi nga gamazima. Tosobola kumugamba nti nno gamazima nkufa. Naye nga towulira omwagala. Muganda wange w'obeera nga owulira oyagala omuntu naye nga otya okumugamba nti nno wallahi nkufiiringa. Waliwo eddagala bayita lubba mutima ligenda kuleetera omuntu oyo naawe otya n'okutya. Amanya n'eddoboozi. Bampita Dr. Kansi wali rodede mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mu kutandikira ddala nkusaba subscribing channel yange eno. Era webange kunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange bw'obeera ng'oyina omuntu gw'owegomba nga gw'omuntu ng'owulira omwegomba. Oba secho ng'oli mufumbo naye nga bba otakyakulaba oba nga mukazi wo takyakulaba osobola okufuna lwe bayita lubba mutima oba biva enkoto. Muganda wange ne bitereeza obufumbo bwo butya. Muganda gwe ayagala okukwana nga okwana tebakukkiriza ng'era w'okwana gamazima tebakulabawo nawe wetaga n'ofuna eddagala lya lugundi lya lubba mutima nawe ogenda kwewuunya. Lubba mutima ono bw'obeera ng'oyagala kukolere bulungi ogenda mufuula ensaano. Bw'omala omufuula ensaano osobola omuteeka mu bizigo n'obeera nga weesigako n'ogamba luno lubba mutima njagala nzibe emitima gy'abakazi bonna be mpitako oba be nkwana. Oba sekyo okubeera nga obeera nga omukola ki omunaabako nga ye omuntu oba nga ddya eddagala n'olinaabako naye n'ogatamu nga kayaayaana. Muganda wange n'oluyito n'ogamba luno lubba mutima njagala nzibe emitima gy'abantu bonna be nkwana ng'era w'obamanyi oba be njagala nga bo babeere nga banfaako era kano kayaayaana njagala babeere nga banjaayaanira era kano kazunzanjuki njagala banzungireko ng'enjuki. Muganda wange abakazi oba abasajja bajja kuzungirako nawe otya n'okutya era nawe wennyini wennyini ofunemu gw'oyagala. Oba sekyo ng'oyina gw'oyagala okukoowoola ali wala osobola okubeera ng'ogatseemu oluyito bw'omala ogattamu oluyito n'ogattamu kasambandege bw'omala ogattamu kasambandege muganda wange n'ongattiramukko muganda wange n'akakumirizi n'obeera nga oyita omuntu n'ogamba ti nno luno lubba mutima nkukoowoola gundi era nkukunga n'enkunga ogiteekamu era nkukunga okujja okunjagala. Nze ndi wano ndi muwuulu omutima gwange wagumenya nange okuva kati njagala otandika okundowoozaako luno lubba mutima era lukuyita njagala ojje ng'osambira waggulu nga ndege gundi nkuyita emirundi mukaaga nawe agenda kuba ajja akwagala. Tulekerawo okubeera nga tukaaba ebiseera ebisinga abantu bangi bakwana naye nga tebabakkiriza abalala babaagalako ne babakyawa. Muganda wange tufiiringe oba tukole okubeera nga tutuukiriza ebirooto byaffe. Ekirooto ky'okwagala omuntu si kive era okwagala omuntu si kive oba wejjanjaba oba toloze muntu okukola eddagala lino naye oba wejjanjaba ekirwadde ky'okwegomba omuntu. Ekyo kirwadde bakiyita ekyokwegomba omuntu naye nga takulabawo. Kati ekyo kirwadde ky'okwegomba omuntu tukijjanjabe ne lubba mutima omusajja atandika okubalabawo okubeera ng'akulabawo omukazi atandika okuba ng'akulabawo. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabagamba zibe nnaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Nnaku bbiri olinywera mata. Muganda wange lino lya Munyarwanda lisammuza mu budde obw'ekiro. Lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okosako masturbation nawe likuyamba. Lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite. Lyongeza muganda wange okubeera nga oyina amazzi. Lyongeza okubeera nga oyina kimuddu ky'okukolaakolamu. Muganda wange lirongoosa enseke n'endira. Muganda wange mu nnaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga mu Nyarwanda. Treatment ya weeks bbiri libeera permanently. Tutunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja zibe ennaku bbiri nganawo zina n'oze ne bakuyita omuzinyi w'emmamamama. Omukazi n'agamba gamazima daddy ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wa yabikola eyampa eddagala. Muganda wange zibe ennaku bbiri muzina kyalo zina n'ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship
relationship yonga eri lost nga gamazima obulu wako obufumbo nga bakubako obufumbo baba akuchawa obufumbo bwalwa yabwenyigamu muganda wetu tunde dagala lisobola okuzza obufumbo bwobo era tuina remote control e controlling bawo obo mwagalwa wona kokolera kyo nacho nacho yagala edagala yotulina muganda wetu ina ka super lock akalocking omusajja nabiranga asiri walago weka weka muganda wange tuina edagala lyomusajja omwenzi muganda wetu tunda edagala muganda wange lya splash eliyamaze muganda wetu tunda edagala muganda wange lisrebere tutunda edagala muganda wange eliterezo olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolobojjo wawaite ewamu wa bulaka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebiterezo olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinira ebyafungula bakasero msaja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyokubeera ng'owebwa ngotuzinirwa ng'obo bakuzina bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala ndigeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala lyebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisirani kyona kyona byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.